Minister w'ekikula ky'abantu ajategera nti mukwa yalagidde akulira abakozi ba gavumenti ekibuga Richard Mugalo okusooka okwekenneenya abantu bawe emirimu n'okubasasira kubanga student bangi ku bano bafuna emisala gyabwereere ategeeza nti balemeddwa okutambuza emirimu gya gavumenti nga bagirondoola. So kandowooze nti kawa akirabye nti monitoring eteekwa okweyongeramu kubanga siraba nsonga lwaki omuntu ali mu town council twandibadde tumusasula ssente nga taleese ripooti yakyalira abalimi bameka. Abyogedde alamula emirimu gikolebwa abavubuka n'abakyala abazibawe wa ssente ez'okweggya mu bwavu alegeza nti akyudde nga abakozi ba gavumenti n'abasoba ebisolo n'ebirime balemedde okulondoola emirimu. Tusanguna mu kibiina ky'abakyala ekimanyiddwa nga Kawambi Women Value Addition Project ng'enasanze abakyala bongera omutindo ku muwogo abamukulamu ebintu eby'enjawulo. Muno mulimu obuwunga, keeks, donati ne keeki era nga bafuna ssente obukadde 8. Atyanu e prosesi yaiswe etambula tuzwede omuwogo mu nnimiro kanisa ku business training station. Minister asimye obuyiya bwe bakoze muwogo n'akuliza avubuka okwetanira enkola eno azira abantu b'ekibuka bongera obuyiya ku bintu bye bakola oli bajja kusobola okwegobako obwavu. Webalo kuzo mkoko munonga abagezi tebaze kula bako. Baba tuze masulita siru wana wala jinde gamendi tukize ebisubizo. Ebyo kuwa kule ngundo kwa mkwa ifubwa kuleta. Nkula kana mchitunu chawe. Mambuja maba hivi ya motoka. Njega lazi kule mwa rugudu. Manyeti jaja wanga itako. Muganda wanga itako. Senga wanga itako. Rugudu olo walo teka mo inura. Na ye vinya uobiraba. Biiti lipunyo. Batu gamba masanyalaze. Na yene mubuli kati tetufunanga masanyaze maila abiri mumeka. Kino kindiji ebyentambula okubeera ebibiina ddala mu biseera ebyenkuba ekiviirako emmotoka okukwama n'abantu okulemera okusomoka. Lwaki tubeera ku mbeera ey'ekkubeero nga President Museveni ekkuba alimanyi abajaasi bonna bali ku madaala ga jeno emasuubita gye baasulanga. Ronald Kakooza naye lugendo Crispy bakusakidde guli eno lwawukedde TV.